Films bakutuusaako sinema gye twolekedde. Your parents pay. Mu kaseera mu kutandika yakatandise bw'atyo olwaleero. Do Waliwo abaakwateko ne bajja nga basembera. more than my house. Kuliko omwana mpozi kugasseko n'omulenzi bajja bawaya. Not posh. You're so posh. I'm not. I'm just well educated. Lengera. All that education. Where's that gonna go? Yagamba nti kati ebyokusoma ebyo bigenda kuzzaawa? Stick stuff. Kati gwe bya gymnastic aha. You don't Sooka ombuulire. have to get up at 5 every morning. Ekisinga okwasa ennaku nti nyina ozuuka saa 11 ez'okumakya. Can do that. Ate ebiseera ebisinga nga nyina okukajjuza okumala essaawa 2 kwona ekyo sikisobola e. I fall asleep in school a lot. Ebiseera ebisinga ne ku ssomero nsomagira kubanga tafuna kadde kawumula kamala. Seriously? Nkwesigaako nedda. Can't drink, can't smoke. Siteekeddwa kunywa mwenge, siteekeddwa kunywa sigala, nyina okipinga physique yange Go ssebo. back in pieces from Brian. Ono ssebo aleese nno. One of these babies can go right through a man. Mark, Yagamba kano kolaba ssebo kasobola okuyitawo. Yeah, you did. You put, Kuyitira ddala mu muntu ne kamusekula bubi nnyo kamala. put it back down like that. Osooka n'okasika bwoti n'okazaawo, then olyoka okwata ensaale And you get to. n'ogisaamu bulungi nnyo n'okasitula n'okasembeza bwoti. Are you sure? Gwe naawe tokonsangamu obadde ki? Mark! Just take Obadde ki? Bwagira bwati ate teyamusekula kugulu, amusekudde ssebo kugulu mu by'omuniino, abadde mu byakuniina agenze musekula nga bagamba Tete Film Entertainment bakutuusaako sinema gye twolekedde nga begasse wamu n'abayitibwa ba ZDF mpozi kogasseko Industrial Development Corporation South Africa. Gambye tugenda kuleka akasinema kagenda kubeera ka thriller ne bajja bagamba kaya yakulembedde abazannyi akawungezi k'olwaliro disk naye takabuzeemu. Dougray Scott naye tugenda musinkana muketwolekedde, Julie Summers, Brandon Auret naye muneeno nga bagamba Will Well, director of photography Gary Forrester yakagattaga yakawesaamu dakiika 21 wabula Tom Gubbs Sulesa ne bagamba Alexandria Tracy bonna muneeno. Odette Rebok yakwasaganya ebya makeup mpozi Tim Smith, Roger Gula n'ayiya wabula Colin Jones, Bonley nga bagamba Edwin yali ka producer wa sinema wabula Basil Ford bonna muneeno. Gambye ssebo tuli kwanjula ka sinema tugenda kanyonyoka olwaleero nabagambye twolekedde ka thriller. Tecrin Glass yakafulumya mu bulangole, Richard Mansell naye yaliko kuba akafulumya, Roni naye teyabula kuba akafulumya mpozi nga bagamba Simon Lewis yawandika olugero lwa sinema ne bagamba Thomas Dali ye director ow'oku ntikko. Kakati no baweddeyo tuba twolekera kyatulese olwaleero kasinema bakayise Tiger House tugenda kinyonyoka medi mu group wambuzi ekyekitumbaavu. Kakati masekati g'ekiro maka agamu ag'enjawulo waliwo eyakwata ekubo najja nga asobereza mpola mpola. Lengera bw'atuuka ebbali agenda okuzza amaaso ekifo bakisiirize bulungi geeti bagiggadde. Ono ssebo asobereza mu masekati g'ekiro atuuse ku maka gano yajja yeekanya mpola mpola lingiza bbali ku bbali n'afuna waatemera noonya kwegamba wasobola okuyingira ewali wiiki genda okulingiza munda liyo omukyala ali mu yoga mpozi kugasseko n'omwami n'akwata ekubo n'atemera erudda era bw'atyo genda okuzza amaaso okwekaanya bw'ati gamba sooka olindeko najja ng'asembera mpola mpola kwe kuwalampa baabo najja ng'awalampa mpola mpola n'atuuka erudda kyava asooka alingiza lengera. Bw'atuuka wano yajjako yono omuwala gwe twatandise naye yabadde ne Rodi ayitibwa Mark. Awalampye esewo waggulu ku ceiling n'atuuka ku ddirisa, kyava akonkona, naye gwakonkona badde ataddeko enguliko, yajja amuggulire. What's going on with your phone? Ki ekigenda maaso n'essimu yo gwe naawe? Why? Why? What's happened? Essimu baagitutte maama. Kono ki ekyatuuse? Kono yingira. Katonda wa ekifo kyo nga kifaanana bulala. Maybe that's what I should do with my life. Whee! N'asooka akubawo sama. Such a dick. Baamukuba akasaale nno. I'll pass in a sec. Doesn't happen as much as it used to. Yagamba nti baateekawo engeri y'ekinanka ekya pulesiti, sigamba nti oba kyatabu oba ki. N'asooka amusimula kiss. Budde bwakiro sose mubuze essimu biki naawe, gamba essimu maama yaginzigyeko. Happy birthday. Mazaalibwa amasufu munnange, eyo mazaalibwa goono. That's really sweet. Aa, kino ngaate kiwoomu. I can't believe you haven't been in here before. Looks like it could do with a woman's touch. Well, I could do with a woman's touch. Mark, Weetaaga omukyalo okuyambako. that's something. Waliwo kyenjagala okugamba. Kono kyogenda okuŋŋamba tekirina buzibu. Kasene kamugamba nti waliwo kyenjagala okuliiramu, n'akagamba tewali tagali. Kagenda ekiro maguja atandika okugenda maaso n'okuboggola eri bweru. Maka gano gennyini yekwasaganya ebyokwerinda. So, Kaakati what happened? ki ekituuseewo? My mum was doing the laundry and she found a wrap in my pocket. Maama wange yabadde agenda maaso n'ogezaako okuba nga ayoza engoye, n'asiikana akananka mu mpale yange. You've abused our trust. What have you become? Ne basooka bantuuza mu lukiiko maama. You look so. N'atandika obwesigwa bwaffe obuliddemu olukwe. Because you didn't want to talk to me. Nze nalowooza nti oba osangamu naye toyagala kwogera nange. You about 50 times. Nakubidde essimu ndowooza emirundi nga 50 nga ndaba togikwata. Kagendo maguja gy'ali agenda ogiragira bw'atyo okuwunyiriza, yagwa ku munyama era bw'agutuukako n'asooka agwesala awo mangu. Bano beetandiseeko. Kalina ekyewunyisa, kirabika waliwo abasazeeko ebweru. Hang on, just a second. Era amaguja yo tebaagirabya ssanyu, baakwata ekkubo ne baginyigirawo. Abali wano awulira akonkona, nsooka ompemu akatikitiki najjawo buli kimu kyonna obadde kigwe naawe weebike duvet cover. N'asooka amubikka duvet cover, n'akwata ekkubo n'aggulawo. Nnyina abadde akonkona. Have you been smoking? Simanyi obadde onywa sigala? Nedda. Look, we're not monsters. You'll need this to do your homework. Anti munaye kijja kwetaagisa ogenda maaso n'okulaba omwaka wo. Nziriza essimu yange. From Kelly. Bino byavudde eri Keti. Sweet. Kirungi. Look, I know you feel Nkimanyi about what happened, but that's no owulira bubi okusira ku ki kye twakoze. Kono nziriza essimu yange naawe maama. shelves in a supermarket. Oyo omwana gwolaba emirimu gy'akola gyakutegeka shelves mu supermarket. There's rubbish piled up in a mattress. Rock. Waliwo kasasiro mungi ali ewaabwe. Mum's house. Look, Wagenze n'ewaabwe. right to be concerned. Nyina olukisa okufaayo okumanya omuntu gw'odeetinga. I gave them to her. Nze yabimuwa byoyogerako. What's going on before she came on the scene? A bridge friend works at social service. Katonda watu. There's no sign of the bloody dog. Embwa teriiyo ebweru. The fence. It won't come for us. Ngenda kusaba. Dog will be back by morning. Embwa ejja kudda ku makya naawe. Mark Etera okudda. is discussing his Tubadde twagala tugezeko discussinga ku neeyisaayi. We can't have him worrying sheep. Tetuteekeddwa genda maaso nga kuba twelayikira ku bya muvubuka ng'embwa teriyo. And you're concerned about Ono omwana tulina okufaayo. this is our son. Ono mutabani waffe. Oyo mutabani wo, nze si mutabani wange. Oyo gwe wajja naye. I'll go take a walk and chat with the dog. Kangende nsooka entambula ebweru ndaba oba nasiikana magujja. A minute to get dressed. Jasimpamu eddakiika ntono nyambale. Maama abadde seba akyakambwala ku kyono omuwala gwadeetinga. Mugambye omwana mukyafu kamala. I haven't got a social worker. It's just a family care advisor came round a few times because of Mum's head. Yagamba nti oyo gwe yalengera teyali social worker. I'm gonna go. Yali mukyala ajjanjaba okuva mu gavumenti. You anymore. Yajja gezangako okukebera kulaba maama okusinza ku kizibu kyalina ekyomutwe, naye simanyi lwaki. Mark, Stay. Maaka. Please. Gwe togenda, ngenda kusaba osigale. Mukasi agamba nti agenda tawanyika. Mukyala namugamba, togenda, ngenda kusaba osigale, bambi togenda, ngenda kudda, ebisiga tubikwasa bwe kiba kyetagisa kuwaya, ngenda komawo twogere. We should find you a better hiding place. Ngenda kusaba lisi ofune gye weekweka, ziba teziri busa. Muzeeyi abagambye magujja tagirengera, otagiraba. Ekifo kiriko security ya buli kala. Yakwata ekubo n'afuluma ebweru. Musajja wattu njaga weekaanye n'abagambye bakayise Tiger House. VJ Junior the Incredible nga bulijjo, era si nga bulijjo kansa to be mu bwayise to east. Kati nga yakakwata ekubo fuluma, nyina yayingira mu kisenge kya mutabani we, najja atandika okwekebejja oba omwana ono abadde tanywa sigala. Ebintu kubimu byeyamugaanira ddala. Kyokka no mukazi wattu yeekwese waggulu eno mu kasolya kyetwandiise ka attic. At the same time wansi akasawo ke mukazi wattu akaleseewo. Genda okuzza amaaso ng'alengera ekifaananyi ky'amagujja, lengera ekifaananyi kye ng'akyali n'omutabani we, mutabani ng'akyali muto. Gwe kulina ekifaananyi kyakano akawala bami nga bakakasekula akasaali, ye nno takamatira. Ah, gasiya mwereere, kaana takaagalya ddala, alabira ddala kaagala kwonna fiica ya mutabani we. Tekalina mulimu gw'amaanyi gwe kkola, musimanyi kali mu kutereeza amasa mu supermarket, gwe mulimu gwako. Kati agenda okulenga bwati nalaba akasawo, kyava asooka akeetikka, yajja erudda, genda okuzza amaaso mu ebintu bye yalengeramu byatategeera, mwalimu n'akagoye. Mpozi ng'ogasseko n'ekitabo kya sketch, eringa scrapbook naye nga ya art. Kale yasooka neyebuuza ono ate yabijjeewa, nakwateko babizeemu alabe. Kati ziba ziti teziri busya, laba bwagwa ku buno bukebera maama nnyabo nga kamyuse n'okumyuka kali mu zi positive. Yagamba, Katonda wattu, bino bikosewa bawala. Bw'aba nga mubutuufu yamiisinzeemukko, kenaawulira ebikabira waggulu mu siiringi eyo, kyava zaayo amaaso alabe. Lindako, tabanga omwana ono mukazi wattu n'alingizaayo, nakyala n'akwata ebisigadde n'abiza, wabula alina kyategedde. N'alingizaayo alabe, nakyala n'asikawo faasa, alina kyategedde. Mutabani waabwe ayinza okuba nga yafunisa omwana eggwako rodi. Taata yakwata ekubo n'asibawo oluggi. Mala osiba oluggi, n'alyoka assa ekikoowe. Mala okussa ekikoowe, n'akwata ekubo n'ajja ng'asembera mpola, lingizaako ko wano alabe. Mukazi wattu linda mutabani we akomewo, Alisa asooka amubuuze. You've got a lot of crap in this bag. Naye gwe nga bwetikka kasasiro omungi mu nsawo eno. Onoono agenda ogira bw'ati yagwa kano. Unlucky charm. Bakayita lucky charm, otambula nako. Said you'd got I'm rid of sorry. it. What? I'm sorry. Waŋŋamba nti wakakono, onoonsonyiwa. I'll get rid of it. Kale nja kasula, tofaayo. Some people call me morbid. Abantu bampita morbid. I'm sorry. Onoonsonyiwa bulaadi, osegeera. Wanna go to bed? Oyagala twebake? Budde bwetoloola. Abazadde nga beebase saawa eyo nga zitwalidde ddala, waliwo abaakwatikubo ne balabikako mu matwale gano mu maka muno mwennyini. Jwira amaka manene gali ku ttaka eritenkanika. Waliwo abaakwatikubo ssebo ne basembera, bambadde bwe bati, balina ne zitookya. She's sleeping with a guy down the road. This one time I was halfway to school, decided against it, came back, and there they were. Ono alina gwamunyumisa, amugamba nti yalina jjama gwe yali yebaka naye. Lunaku lumu yali akwata ekuba okudda kuva ku ssomero n'abasiikana. I think he knows. I guess he's trying to catch the matter. Or Nze nkiwa amanyi nejasiwasibanga ensonga alabika agyebalama. Waliwo naabazze. South America, then Bano bamaze okukola bye bateekeddwa okukola. Guacamole. Mangweno ziwedde, kati bali mu kuzanyiikiriza. And then Brazil. Kuva eno paka mu Brazil. Compete there. Bwe kiba kisoboka. Rio is then. When should we leave? Kati bwe tuba bagendayo, tugende tusimbule ddi? Eh? Bwe tuba bagendayo at least kufuna ssanyu, kubeereyo omulamu obweyagaza. Eno waliwo seba abali mu kusala endabirwamu, era bwatyo n'amala ogisala n'ayisaamu bulungi omukono. Mala okuyisaamu omukono, n'akwata ekubo n'aggulawo. Mala okuggulawo, kalino sirabika amaka bagayingiddemu. Jwira eri waggulu mutabani mpozi ng'ogasseko ne girlfriend gwe yakyazizza botulo tubuze bali mu kiboozi. Kumbe waliwo abakutte kuba okuyingira mu maka, bajja basembera mpolampola. Njagala wekkaanye, nabagambye tuli ka thriller. Ono yajja akuba tookya, lindako. We weren't careful enough. Oh. I can't believe my mum found that wrap in my pocket. No, not that. Yamugamba nti ojjukira olunaku lwe twali tugenda maaso n'okwavinga 6 kondomu neevaako. Bwe yavaako munaye, ate okimanyi nti nafuna olubuto. Katonda, buli ka accident ako akaali akatiniimya, amugambye ssebo kaatukawo nze nenfuna olubuto. Bano bayingire mu kisenge kya maama ng'ogasseko ne taata. Bwe batuuka ebbali ne basalawo basooke batwale time yaabwe, ne bafuna bulungi masking tape. N'asooka asiba maama oli, n'asiba taata. Manyi okusiba ng'obadde okubya otulo, genda osisimuka booti ng'olengera agayaayi. Why are you being like Lwaki naawe otandika okwekyangakyanga, okambuwala ki? To give that up and everything else you like. Yagamba ddala mutuufu oli mwetegefu okubanga ozaala opowe buli kimu kyonna ky'oyagala? Think about it. I've got my future. Nze kolaba ssebo, nyina ebyokulowoozaako, nyina ebiseera by'omu maaso byenyina okulowoozaako. Don't try and change the subject. Leka kyusa mboozi, anti sooka olinde kompulira abakoona kagenda olwadi bwe bamuyitiremu ku nsonga y'olubuto. Amugambye ssebo nze nyina bye nyina okulowoozaako ng'ebya future. Mark. Maaka. Mark, what are you doing? Maaka, ate okola ki? Don't. Maaka bambi nkwegayidde, tokikola, gwebeera awo, tovaawo. No. Yafuna eriggo. Don't leave me. Awulidde abantu abasalimba, atakimanyi abazadde beebase, n'amanyi oba osanga waliwo abaseegukkira mu nnyumba. Yafuluma n'eriggo kwembule. Ono yawulira miranga namiggo. Katonda wattu, genda okwata ku ddinisa, jula eddinisa oli ekisumuzi yakijjeemu. Ono sooka omusitule mwetike. Yagwa ku kiyaayi kye yasooka ogwako, kyakuba emiggo ne bamukwatirawo ne bamusiba, wabula yakuba omuggo ndowooza ne muyitamu n'endabirwamu n'ekifumita. Kati mukazi wa tuno bimusobedde, kyava atandika okwetetenkanya. Yawulidde emiranga eyo, oli bamusekudde ekigwo ne kikwatiramu ekigiraasi, ekigiraasi kimufumise mu lubuto. Kati baagala mutetekanya mufuna we basobola omukakkanyiza bwe kiba kyetagisa mukoleko first aid mu nambiro. Laba. Mukazi watu yasooka n'abeerawo ne yeebuuza nkoze ntya. Kumbe bano bagguse baatuukira wano. Ono yajja n'ono n'ekirawuli, bali bagaayi bana, kwe kuyitawo n'asooka mukakkanya erudda. Oli awoza kimu fuck, ekinankasebo kyamuyingidde. Claude, something. Come on, fuck's sake. Alisi mwandibadde mufuna kye mukikwasaganya mukisike. Mukazi watu mukwetetenkanya ennyo, bwe yawulira nga bangi yakimanyi tajja sobola gezaako beŋŋanga. Yakwata bukwasi kubo n'ayitawo ne yeewugama wansi w'ekitanda. Wabula wansi w'ekitanda waali bano abagwagwa bali waggulu, tooki bwegwa n'agikyusa. Ha! No lights. Teekako light naawe, tetulina light. Laba nno amagulu gayiseemu eno. Ono yagamba tufudde. Katonda watu, bonna ne basooka bajjako bekkaanye. Eh, He needs a doctor. weetaaga genda wa musawo. The hospital. We trashed this entire plan. Don't talk rubbish. Yagamba singa tugamba omutwala mu ddwaliro kiba kitegeeza nti akazannyo konna tukayiyeeyo. Have the family. Famire mugiina. They're not going anywhere. Bali secure, tebalina gye balaga. Bunch of little girls. Let's be clear, nobody used any real names. Yagamba syaga tweyisenga buwala, ate kansibe tewali akozeseza linnya lye, tewali ayise munne erinnya nti nedda. If they heard any names, we're gonna have to kill them. Bwe baba bawulidde amannya gaffe, then baba bakuttibwa, tuba tetulina kyakkola. But no. Nedda. Okay, we carry on. You two. Then kale tugenda siga tutambuza bizinesi mu ababiri mugenda genda. I should go too. Nange ŋŋende. You're staying here. Ogenda sigala wano. Whole thing stays the same. Njagala ebisigadde bisigale nga byebimu nga bwe twali tukibaze. Slowing you down. I'm a big boy. I just have to wait a couple of hours, don't I? Saagala mukitwale nti ze nafuye, ndijja masebo munene, ndi heavy, neetaaga kulindamu dakiika wazindaba, then ntereere. Work. But we could take you to him now or just bring him here. No! There's Nedda. 7 million in that depot today. Get him dressed for work. We stick to the schedule. Nze ŋŋamba tusigala ku schedule. After the work, you take me to him after, okay? Mugende musooke mumutwalemu atambule, mwogere naye, then oluvannyuma mulyoke. Saagala weyogere mannyo, obadde ki? I should go to the depot. We stick. Nze ŋŋamba twandigenze era nge nengenda ku depot kweno. Sirika, toyogera. For work. Oli bamusirisa mukazi wattu ali wansi w'ekitanda. Omanyi okubeera wansi w'ekitanda nga toteekeddwa kukola sound yenna, olina kubeera kyewokolera ensobi baba bagenda kujjawo bakulye bufwi. Abawulira enjogera gye boogereramu, njogera yakutta. Muzeeyi bagabe basooke bamutambuzeemu, bamale omutambuzamu, then balyoke boogere. Balina pulaani yaabwe eyabaleese, era nga bosi abagambye olwokubanga nyina ekigiraasi wamberi mu lubuto tekitegeeza mbu ate nafuye. Gwe muzeeyi weetegeke naawe, kintu kino syagala bwema maazi tereera. N'asooka amutereeza bulungi. Aya mala omutereeza erudda balina birediyo bino ebikwata frequency za poliisi. Olino kirabika embeera si nnungi wa kiranka bwe kyamufumise. He Katonda watu, kyokka ekigirasi tebasobola kijjamu. Aganye ogenda mu ddwaliro budde bwakiro. Ono yasika bw'asika bw'ati entebe. Laba akasawo bwe kagwa, akasawo kanakya, kyokka nga kirabika alinamu engeri y'essimu. Ono kyeyakola, yakwata ekkubo n'asooka afuna laptop n'atuula ebbali n'agenda ku intaneti seze wakola research alabe ngeri gye basobola okujjanjabwamu afande. Afande ono yalinga abatwala ye munene kegenda. Mukazi wattu akasawo nga kagudde ettale, yamanya muli bw'atayiye bw'ati tewali ngeri ndala gy'asobola gezaako kubanga afunamu buyambi. Alina otetenkanya. Yafuna ekiggo bino ebizanya hockey najja asike ensawo, wabula kino ekigwagwa kiri wano. How'd you tie a tourniquet around his stomach? Kale nno kisoma ku ngeri gyekisobola okuyamba mu kifu afandi. Bwekisoma nno bwekyekaanya. Mukazi wattu yakunukkiriza n'aleeta ekiggo najja asobole okugezaako sika akasawo. Njagala olabe, wabula wakola ensobi ne bamulaba. Oyinza okundabira anti olwo giba giwunye. Yakwata ekkubo n'akasika mpola mpola najja nga akakulu bbeesa. Kati wasigadde ng'alina kunukkiriza mukono, yeesika mpola. Katonda wattu, laba ono bw'asika omukono, omusaayi gwamutonyera akasawo n'akasika. Wange, sooka gy'olabye. We raise the wound above the heart, we can stop. Olaba engeri gye tusobola ogeza nga tusikamu kino ekintu wetu mpolampola, then tuba tusobola okugezaako nyiga ne tusiba omusaayi. Get those. Ono esimu agifunye, yagala sindikira mwenda emu emu bwe kiba kisooka bajje bataase oba si kibayambe. On three. Kale tubaleemu bbiri ssatu. Oh, wait. Lindako. The wife Omukyala. is a doctor. Omukyala okimanyi nti musawo, mbadde simulabye. Labika yali atambuddeko eyo mu Afirika najjanjaba. Mukyala musawo. Lodi yuna ali ka drink. Gwe ssebo, leeta ka drink, saagala okeefuliremu owakabi. Tuula, tuula wano. Musaba atuula erudda. Mukazi wattu bamwetika ne bamuleeta, wabula bategedde mbu alimu olusawo. Tebalaba nsonga lwaki bamenyeka, ate nga ne bamugjako kano. Oli akutte serubwatula, yatula waggulu. Give me some space. Stand up. Ngenda kwetaagamu engeri ya space. Gwedde eri saawa yakugjamu ono afandikira wuli tewenyenya. Mukazi wattu neyebuuza engeri gyagenda otetenkanya ono. Nayagala sindika message. Kati ono agenda okuzza amaaso esimu nakyala kwasindikira message, ebadde ewandiikira wali ku ssaawa. Kyava asula essaawa wansi. Noono omukazi mugezi, agenda okulingiza wansi ng'ono gyali. Ok. Ah, I need boiling water and neetaaga amazzi agayidde. Mpozi munfuli mwanguwe, munfulire nekambe nzijemu. Waba segedde kanakyawe kali yakasuubiriza dda we yakwatidde kuba okujja munda eno ogwasoose, naye n'atakisaako nnyo mwoyo. Kati akakasiza nti obwedda weekali, naye kati talina kyasobola newankubadde takaagala, tiwali kyasobola kukola saawa zino, kubanga kirabika kati ye Katonda oba yekka gwe balina, ye kiyambi gwe balina yekka essaawa eno bwe twogerera. Okay. Kale. Take this out. Kati ngenda kwetaaga okikuuleyo. Katonda watu. Exactly what I'm doing. Manyi kyenkola, syagala otandika ate ejjira. N'atandika ogenda maaso n'okikukunulayo. Banaye ekibadde kinene. Katonda watu, gyasobola okwatirako omusaayi. I can do. It's a deep puncture wound and he's already lost a lot of blood. Ono agamba nti okusinziira ku kisago kinene okukamala, kyokka nina omusaayi mungi ogumuvuddeko. Wetwogera essaawa zino yeetaaga twala kujjanjabwa, yeetaaga genda mu ddwaliro. You need my husband to help you, yes? Mwetaaga bba wange abayambe. And you're holding me and my son. Nga mukutte nze ne mutabani wange. If this goes wrong, Kasita bigenda mu bukyamu, we won't get out of here, will we? kiba kitegeeza tetugenda simatuka kuva wano. Apaana, abagambye mulina bba wange bye mwetaaga abakolere. Goes. Ng'era ffe be mukutte nga leverage asobole okugezaako okuba nga cooperatinga nammwe, naye bw'aba abikoze mu bukyamu kiba kitegeeza ffe tetugenda simatuka. Ne bamugamba bwe kiri. Laba tabu. Nabagambye kasima bakayise the Tiger House. Bajja bakuŋŋanya kafakunaali wa buli kala. No. Badde agatwalayo kasasiro ne bamugaana. Kasasiro si gwamutwalayo, era syagalo kyesibeko bamukanyuga bukanyuzi ttale. Ono abadde unconscious, tandikiriza okudda engulu. Gwe kino sebo kyamutunuulira kiringa ekinamu n'emize yitawo kimukanyuga ettale. Ono agenda okuvayo nga yeesaza ebyobuofiisa. Look, me and my friend, we're going to do this job. Tugenda kukola omulimu guno mu ngeri ensufu ate ennuŋŋamu. Leave him here as planned. Nga bwe twateesezza. Just don't want to work with someone that I don't. Wabula saagala kukola na muntu gwe sitegeera mbeera ze. Sorry. I fucking said that, didn't I? Onoosonyiwa kuba ekyo nakigambye, ye agenda sigala, talina gy'alaga. Kyonna kigambye dde, agenda kusigala, talina gy'alaga. Totya. This is planned. You stay here. Okay. Okusinziira ku ntegeka nga bwe kiri, gwogenda sigala wano. Stepping up. His other half is doing it. He's on the van. You stay here, do the scanner, and watch the hostages. Bali bagenda gendera ku motoka, gwe sigala wano okole scan, wekanye n'abali abawambe. Bloody hell. It's a mess. I ain't a cleaner. Olina ogezaako olongoosa wano kubanga wakyankalanye kono siri mulongoosa. Cleaning up is the most important part of this job. We are all Gwe kyoba olina ogezaako okumanya, newankubadde tubba, wabula ekintu ky'obutaleka bukakafu mabega kyekisingira ddala okubeera ekikulu, kuba kati ono yayiyedde omusaayi, tegwagala bagende tetwagala baguggyeko DNA. Essaawa yakaaba ono n'agikanyuga ettale. My decision is made. Maze okusalawo kati, kyosaagala agezeeko kikambuwaliramu. Come here. Jangu wano eno gwe, jangu ono. Sebo naye abadde ayagala genda tikkula juguli, ngambye asigale wano. Musaba ayite bwatuula erudda owaayi. Jangu wano eno tusooke twogeremuko. I'm scared, little man. I stood up for you. I told him you'd be outstanding. I said, he is solid. Mugamba kyolina ogezaako kumanya nti kati munaye gwe nsobola okwesiga ng'osigadde mabega. Yalina omutetenkanya mu ngeri emu oba endala, kubaako ebigambo byamugamba aleme kupangulukuka, bamumanyi. You don't have to work. Mupangulukufu. I'm out of here. Slow and sure, control the room. Ndowooza kati ffe tugende. Ne bakwatiko obwo ne bafuluma. Okay. Osegera? I'm fine. Fucking. Buli kimu kigenda kubeera fine, dakiika ntono ngenda kuba nteredde. Tukikwasaganye ekitu kyaffe, tukivuge, bali baleete ejjuguli tukite. Wabula yonna gye bagenda odikima Mukama yamanyi, wabula ffe kyetuwulidde nti bagenda ku depot. Loodi bamufunye n'akwata ekubo n'ayingira eggaali emabega, kyava agikuba self n'agitandika. Kati abamulese wano, wabula alabira ddala bino byakumumanyiira. Bamulese akuma abawambe, at the same time alongose ne wano obukakafu bwonna buggwewo. Bamugambye ekyokubba kiyinza obutabeera kizibu, wabula ekintu ekyobutaleka bukakafu mabega polisi kweyinza tandikira kyekisinga okubeerako tagali. Kati obuvunanyizibwa tubutadde ku ggwe, naye nga kisirabika bali bo tebakolangako naye kujjako afande ali ku kitanda erudda, era yabadde asinga omuwolereza baleme kufunamu nkenyera gy'ali wadde okweraliikirira. Kaakali nonna kyali wano atetenkanya mbeera, yagala kufuna ngeri gyadduka. Ono akimanyi ali kukita kumba oli azze n'obudomola bwaleese. What's that? Ate ebyo biki? Your DNA's all over the place. Yagamba abagambye DNA ejjudde wano wonna. The only way to do this properly is to burn it down. Yagamba nti okusobola ogezaako okuba nga tutereza kino, kwokya kifo. Nkakasa tewali bukakafu bujja sigalawo. Burn the stuff up. Hey, just you make sure that I'm not here when Bw'oba waakubyokya olina osooka okakasa mu busiri wano togenda kunjokyera muno. Ati tofaayo. Maka gaago. Should be in the front. Doing the job. Nandibadde alisi ndi ku front, ngenda maaso n'okukola omulimu. Spent months planning this. You're what? 5 weeks out. I brought you in. Yagamba nti tumaze emyezi n'emyezi nga tugenda maaso n'okukola ku deal eno, gwe just mu weeks ntono Why'd you always talk to me like n'ofuluma nenkuleeta nenkuteeka ku deal. Naye lwaki oyogeranga nange bw'otyo? Middle of nowhere. Stay in a B&B. Pay cash. Keep your head down. Gwe kyoba olina okumanya, tugenda kufuna amajja. Yagwa kapali pale k'abakyala. Ah, did first thing when I got out? I went to see Lucille. Yagamba bwe yakwata ekkubo va bw'ati mukomera, yatambulirawo okugenda osisinkana Lucy, yamusisinkana. I haven't seen her for years. Mbadde maze ebbanga nga simulaba. Yatuukayo Little thing. ng'alina akaana, mwana omuto. It was my first fuck as a free man. Kwegamba ke kaseera ke nasooka okufuna ak'essanyu nga ndi free. Zibadde ziri busa, essimu neevuga. Kirabika no simu yaabwe yevuga, bali baagala ba updatinga. Hello? Hello? Everything good there? Buli kimu kyonna kiri okay? Leeta, leeta wali. Security lodge now. You hear me all right? Loud. Mpulira bulungi kono ye. Number two. I'm good. In position. Yeah, we're good here. Nothing on the scanner. Tewali kyawulikise ku scanner. Approaching the security gate now. Tewali buofiisa, tewali ki. That's it. Aya, bano baatuuka gye balina okugenda okujja ejjuguli, be basiikanawo ne batandikirawo bagunda. I'll take care of the guard. Gwe tofaayo, guard ngenda mukwasaganya. Excuse me, sir. Can I have a word? Nsonyawo sebo, nsobola kwogeramuko naawe? Baakuba ku mutwe. Copy this. On my way. Come on, boys! Abayi, mufune emaali eyo. You stay in front there, Doug. Mufune emaali eyo, mwana. Just another day at work. Eh? You try and look a little less nervous, eh? This policeman needs Ono nembeera kwegamba etandise omubijjira, tawulya bulungi wadde neddakiika n'emu. Do as he says. Banaye, mukole kyabagamba. Hit any alarm. Mba temwagala kufuna buzibu. Katonda watu, kalina otugenda mabega. Taken care of. Hey, Anderson, please. I'm coming in. You must secure all the staff. Mulina osecuringa buli kimu kyonna. Remember their personal alarms. Don't let any of them against the walls. How many staff are on shift now? Just Gwe kyolina ogezaako okumanya meeting room. And you sit them down. yali ababulya buli kimu kyonna nga bwe kiri munda eyo. Come on, let's do this. Onaasooka afuna kino ekisaawa n'akiseetinga kisobole okussaako alarm. Stay calm. Mukakane, tetwagala kuba kerere. Ale mwana, senga mbaddeawo nze nandise ku bantu gwe. My family. Don't walk near the wall alarm. Please to the floor. Emitwe mugiteeke ku ttaka. Bano bawulira ku ssimu. Bundles, the red ones, the 20s, the Njagala basooke bafune red ones, 20s. Omusajja ayogera, afande. Go for the red bundles, the red bundles. Afande agambye mwetike red bundles zokka, red bundles zokka. You guys are sitting on your ass drinking tea over there. Gweoli eyo weetuddeko oli mu kunywa kacyayi, no biyita byabwe. Excited here. This is where you want to be in the middle of the action. It's really come on. Mukazi wattu ayagala kuyiiya mbeera. Let's get this moving. Yasindika ekipiira kino ng'amaze osetinga essaawa. Hello? Hello? Ono abali wano nga takyabawuliza. Can you hear me? Ompulira? Simanyi, hello? Lost him. Don't worry about it. They're probably. Gwe teweeraliikirira. It's just they'll call when they're done. You call them if you hear anything on the scanner. Yagamba kati ojja kunkubira oba noba olina kyowulidde oba ku scanner. Kumbe essaawa ekaabya, ono n'adduka. We just got to hope it worked. Ddalowooza ekisaawa yakinyize. Mukazi wattu naayiseemu najja ng'asoba mpola. Juugi basigaddewo babiri, mulwadde pozi ng'ogasseko n'omupangulukufu. Yakwata ekubo n'ayitawo paka erudda, n'amala n'atema, najja ng'asala mpola mpola. Aba agenda okukwata ku lujja ofuluma, kumba ate waliwo omugenyi azze. Yasooka neyeebuuza kati ate omugenyi ono ekimulese kye kyaki. Mukazi wa nadduka misinde bifunga oli tannaba kujja kulaba ani ali ku luggi. Neyeebuuza, aba wano ntera okujja nga bakedde dda, ebiseera ebisinga n'oluggi nga i sikitegeera. Mukazi wattu ali mu kutabaala nnyumba, genda okuzza amaaso okwekanya bw'ati, yagamba kimu, "Katonda wattu, bano babasibidde wano." N'ensiba gye babasibye si nnuŋŋamu, babasibye obundaayi. Najja afuna engeri gy'asobola obasumulula. Eh? Kozesa obwangu bwa buli kala, n'akwata ekubo n'akasala akakutule. Kaakati nno Mr. Fairfield? ono aba ali wano agenda okulya nga se waliwo omutumbavu ayita, yayingidde dda mu nnyumba. Yange okutula akaguwa kali, akaguwa tekamala gakutuka. Hello, oli seba ayingidde mu maka, atandise okweyisa. Hello, hello, lindako, kino kyafuna guggo. Anybody home? Waliwo ali eka? Nja nti ow'ebikuta. Coming up the stairs. Mbadde nyambuka waggulu eyo kujja balaba, sibategeera. Lynn? Lynn? Mukazi wattu ye n'afuna we yeekukuma. Ono yagamba, kansooke ennengera ono ajja yeewogganya. Oh my God. Katonda wattu, yabasiikana eri nga basibe. Who are you? Gwani? What's going on here? Ki ekigenda mu maaso wano eno? It's gonna be an issue. Naye mbutuufu ka kyo kigenda kubeera nsonga, nakyo kyo kigenda kufuukira nsonga. Birawo omuggo kuba kibaati, n'asooka amugundira ddala emibala, yamukuba ba n'amufootola. Syagala oli ssebo omupangulukufu, tayagala kumanya. Mukazi wattu gamba kati webituuse nno bwe siisisiitetekanya embeera, kale abyondeetedde nze syagala kutta bantu. Cover yourself up. N'akwata ekubo n'amubikka ng'amaze omusekula. Bw'atyo yajja ebbali mu kinaabiro. What have you done? N'asooka yeebuuzaamu naye kennyini, ddala mutuufu ki kyenkoze? He's not gonna like this. Laba kati bino bwe bifaananye no, bya kisiru, bya kitumbavu, bya kigwagwa, nga si amwerere ku mbaavu. Nakyala naali eno ayina we yeekutte. Ekirungi yali wa gymnastic, ga nga akola gymnastic, bitu bya acrobatic, nayina gyasiranidde gye yeekutte eno. Yafuna mujolo n'enkola ye, maze okutta abantu n'ekintu kye bwakivuga. Yakwata mujolo n'asooka agibabirira n'agyokya bulungi. Maliriza okugyokya, n'akwata ekkubo n'asooka yeesala emisitale, n'asooka yeesala emisitale. Kirabika buli muntu gwatta ssebo wali nga yeeteekako laama biruma. Naye ssebo abantu abamu kwegaba balimu olwa zolo n'akakasa. Maze okussaako bulungi. Naughty boy. Owaayi, manyina okwetunulira mundabiramu, okwetesitinga oba ddala mutuufu akyali steady, kyali ku mulamwa. Yadda anti sooka olindeko gwe. You and me, boy. Gwe nange, Brad. We ain't finished. Ekyaffe tekinaba kuggwa. Gwamugaye ssebo, gwe nange ekyaffe tekinaba kuggwa. Kirabika nno tutandika kitandike. You can't just go hitting people with cricket bats. Tosobola keera ku makya n'ogenda maaso nakusekula abantu bino binanka bya cricket, wulira. Mukazi wattu yafuna kano kamakansi nekijja eri nakyala abadde agenda tawanyika, n'asooka abirowoozamu, bano agenda kuba abalese matiga ebitumbaavu, ayinza n'okuba agenza okuyita obuyambi nga bimaze obbatta. Badde afunye akawenda waayita N'agamba naye, aa, wano nfunye omukisa guno gwagwa guli gumu gwokka, kyokka ate nnyina kano gulisebo kunnakyagumuyisaako ebigalo byagwo ne gukwata ebigere bye, kutandika okuwunyiriza ebigere bya nakyala. Mukazi wattu ali mu kutintima, tabitegeera wadde dakika n'emu. Kakati no mukazi wattu yajja ono agenda okuzza amaaso mu ndabirwamu, bamufumya gwe, jangu, n'amusika. Ate saagala, jangu, todduka, jangu waneeno. Ee, nta ku mbaavu ne basooka baatika, jangu. Ee, ate gwe nga nabadde sikulabye, tonfumita baborozi, fumita mu kifuba n'amusawuka. Mukazi wa n'afuna gap, lwafuna gap n'atawanyika mu kisenge gye yaddukira. Ha, leero gwe oba ogenda kulagawa? Yayita wano, onagenda okuzza amaaso, obadde yeebasemu nga tabitegeera, kumbe onaze mukazi wattu n'anoonya. Kyava asooka atetenkanya bino ebibokisi, ebisanduuko ebinene ebizitowa, n'azibawo ku kituli. Ee, bwotyo bw'okikoze maama, oyingidde waggulu mu kasolya, ofuuse mutaka wa mu kasolya. N'asooka ateekako buli kimu kyonna, kwegamba asobole ozitoya embeera ng'oli talina wayinza kuyita. Genda okussaako bw'ati, eri waliyo lambati y'abasooja. Help! Help! Someone please! Yatandika okuwogana ng'asaba muyambe nti anti bambi munyambe. Katonda watu, ddoboozi lyenyi terisobola kufubutuka kuva eno. N'amanya nno kati nno kalabaayi. Lwoli ssebo yajja nakadaala, yakimanya oli ali waggulu talina ngeri gyagenda kuvaayo, ng'asooka afuna bulungi kadaala ng'ajja ne katuulu bokisi. Ono ali mu kuwogana, eddoboozi lyasyakadde, eddoboozi lyasyakadde dda. Wogana mu nyambe leero gwe kiro kyatandika tikka tunnyo, gwe ndabira ddala omala biseera nekisooka kisyaka nno kize ne kadrill kyagala kusima wano we yatadde ebibokisi, kirabe nga kikolawo engeri y'omutuli maama. N'atandika kusima. Tandika kusimira ddala, kolawo mutuli. Ono yagamba tufudde. Kati aba ali wansi batekiri busa, n'alyoka agwa ku manduso eri ensaali, yavamu akasaala akamutujja ku kugulu. N'agamba okay, kano kaba kakola omuntu ng'amaze osimawo ekinnya kye bulungi, n'olyoka omwaniriza with the great welcome. Manduso n'agitega, waliwo ekibulamu kimu kyokka. Nali busy ali mu kudrillinga, asima simira ddala, ayagala kukolawo mutuli. My life once. You're gonna help me now. Anti kantu gwe wakinkolako lumu, kati ke kaseera onnyambe. Mpozi tomala gakubanga temuli e ono nalaba ateekamu ensaali. Kati ensaali wano tewali nsaali, kyokka alina ensaali ye eri gyatambula naye ya souvenir, kyokka ate eri wansi mu kasawo. Ate awo n'asooka akabawo olumaamiro. Omuyaayo ali busy awomuggulamu ogutuli. Abali wano essimu neevuga. Yeah? Aha. No, he's fine. Ha, kiri bulungi kadde nno. No, nothing from the feds. What's happening? All right. See you soon. Ndowooza tujja kulabagana, katubalinde. The with a fat look. Bano bamaliriza bagambye bakwateko obajja n'amajja. Who's up there? It's nothing. Yabuuza ki ekiri waggulu eko tewali, kyonna ekiriyo kigenda kuggwa. Go on, Just close your eyes. Thinking of money. Gwe kyoba okola kikimu kyokka, kakkana, lowooza ku nsimbi, tobaako kyeyakyolowooza. Bannaye, akantu kampoganira nze nina ebisyago, nze wooganyiza akantu. Bannange, lekeraawo, kampoganira matu naawe. There's glass in the side. I can feel it tearing my insides. Agamba nti awulira okusinziira ku kigiraasi kye baggyemu, mwasigaddemu obupapajjo. The garden. Buli lwe yeekyusa bw'ati, buli lwassa bugenda maaso n'omuyuza ebyenda. Try and rest, all right? Katonda wattu. One. Emu, bbiri, ssatu. No yakimanya kati alina okuyiiya. Two, three. Yasooka anoonye confidence n'aconcentrate nga n'asooka ye matiza bulungi. Kino nno kimaze kitandika okukoona, kyakoona bino ne biyitawo ne bigwa. Kimaze okakasambu kikozewo ekituli. Kati saawa yakupira mpya kujja waggulu eno kwekkaanya kulaba ne kiyitawo kutambuza tookya. Okay, ne kijja nga kitambuza tookya mpola mpola, kyagala kulaba nakyaba wayinza okuba nga alidde kambwali. 2,164 days. I ain't going back there again. Bakisiba sebo ebbanga kiriba lya munaku, bakisiba ennaku 2000 mwezi gwamu. So I cut him in his throat. Which is alright. But there was some kid watching. Yagamba nti omuntu eyasinga okuleeta tagali waliwo eyali amuleetako akababba, n'asooka amusala ensingo. Is this a kid? Ye ku side ekyalyoke, naye ate waliwo akaana siba akaali kalaba oba ke kamusibisa. Testimony that put me away. Ndowooza ke kaawa obujulizi mu kooti obwamusibya. So just so you know, Kakyegamba mu byonna, I'm very motivated. njagala omanye nti ndi very motivated about abantu abalingiriza mu bye mba nkoze. Genda okubikula wano nga bamuteze koloba kume nakyalo bwedda yeekutte waggulu eri e n'ayitawo nazzaawo akaggi ka wano wegire gasiya mbwa za ku kyalo. Kumbe wansi eno kalina lock, n'asooka amusibira eyo nakkirira amusibidde, agenda okukka wansi, kumbe omulwadde yasituse ku kitanda n'asooka ajjayo sirwatula n'oluto. Are you very frightened? Yambuuza abantu bano mikwano gyo nti ye, wabula saagala kufa. Ono yeddugala esikoti ag'obuzaali. It was. Balaba ka Mission Impossible ekyokubiri. He killed someone. Oyo golaba yatta omuntu. Answer me. Nziraamu. Yeah. Who? I don't know. Mbuuzizza yassa omuntu nti ye ani, kono simumanyi, simusikanangako. I watched his dad die. Oyo golaba nalaba kitaawe ng'afa. We were best friends. Twali banywanyi. We served together. Era ng'ebintu ebisinga twabikola ffe, twasavingako ffenna tuwazi bbiri magye g'eggwanga. He had cancer. Naye kitaawe yalina kansa, taata w'omwana oyo. I watched him waste away. Namulaba nga obulamu bwe busaanawo. The later stages, he was begging to be finished. Era ng'agamba nti mu stage ezo ezasooka eza kansa yatuuka ekiseera n'asaba singa amalirizibwa, kubanga embeera teyali nnungi. Kirwadde kyakimufuukidde ekirwadde ate nga kimuli okukamala, sigamba nti oba ki oba ki. I put a pillow on his face. It was a kindness. Era ng'agamba nti okusinziira ku mbeera gyali musajja wa taata w'omwana oyo, Nakwata pillow nengimusa ku faasa ne munyiga afwe. Waba kino nakikola ku lw'obuntu bulamu, kubanga yali mu bulumi obuteekanika. I guess not. Tell us a joke. Kati baako okusaaga kunyumiza. What? Eki? Ah. I don't know any. Ati ze sirina byakusaaga byemmanyi, kijeemu okuzannya gwe. Don't think too hard. Saagala ate olowooza ennyo. Go. Genda mu maaso, nyumya, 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 va mu kwejjira. Mukazi wa neyeebuuza kati joke ki gye mba ŋŋamba omusajja oli bamusibidde waggulu ali mu kwekyanga. Bino byesaagala munziguliye nze ku mbaavu, nja kutta, nja kutuga, nja kulya omuntu borozi. You drive, I'll do the gun. Mukazi wa najja ateteekanye ekiboozi. Alright. Okay. Right, what? Okay ki? Fuck off then. Yamugamba genda then, kuba ate abasonga lwaki genda oli akyali erisyo bakayada bamulokingiddeyo eri emanduso gye bamuteredde kasitapulike bamuteredde, talina bwakalwanisa kajjako. Ono musatu yagamba nakyala akwate kuba atawanyike, kakwate kubo ne kajja kafulume, wabula kasimatuse. Bwe kajja katuukira eno ng'enensooka entaase bano ne kajja kafune ekikasobola okukozesa nga ekyokuyambisa. Nabagambye tuli kayitibwa Tiger House, tuli mbangereza. Ku mulundi guno kayasa endabirwamu, mukwasa endabirwamu ne kafunamu engeri y'ekipapajjo kyekasobola okukozesa okusala kamba ze basibye ku bali abali ku bitanda. Mak ng'ogasyeko ne nnyina. Ono yasituka n'agamba, "Katonda wattu, omusajja yatidde wano omuntu." Yabasumulula, olwabasumulula ate ono yakuba mulanga obusiru gyatugende tudduke. Bagenda okujja aa muddeeyo. Ono yali abalidde wano n'oluto, muddeeyo. Come here. Gwe jangu sembera wano. Alabira ddala musaatu alabika tagenda simatuka. Afraid. Yatandika okugakulukusaawo amaziga. Haven't done questionable thing. Agamba nti abadde mu bulamu aliwo embeera sebe ekubijjira. Come on. Mugamba kikolere ku lw'abantu bweyagala tugende. Bagenda okukwata ku luggi kume ne bali bagusa abagenzi okuleeta emaali banaye ali waggulu. Ono agenda okulya be bagamba balowooza bagaba ofiisa, mukirire wasi gasiya mwazaku, mukirire wasi, kirya wansi nkugamba ate osiriwala. Kume ne bano batumbaavu, ye nakyala mwangu, ye walabira akawenda wawetera kati amenye nateera. Sirika, syaga kulya nga nkubira kerere. Says there is a girl as well. Agambye nti waliwo omuwala. His face. Alabye face ye era ng'agambye nti omuwala alabika amanyi n'erinnya lye. Stay down! Ngwe sigala wansi, teweesega. What do you say? Think about it. If that idiot gets caught, he'll give us up for sure. Leave him up there for now. We have to take care of her. Kagaino ono yamugamba golowooza ki, kubanga ekyaliwo nti singa wabawo ategeera amannya gaabwe waba wakuttibwa. Oli abakubidde essimu n'abagaa nti mu nyumba mulimu akawala kalabe face yange, at the same time kategedde n'erinnya lyange. Bwe badde bali ne babiwayamu noono, ono n'amugamba tetulina kyakkola, tuyinza okuba tula tetwagala kutta bantu, wabula singa omugwago oyo bamusiba mu kkomera, singa wabawo asimatuka ategedde erinnya lye ne face ye bw'afaanana, poliisi n'emukwata, oyo omugwagwa ajja tuwaayo, tasobola kusirika. Kati we namugamba isufa gwesaawo eno tusooke tumulekeyo waggulu eyo, ffe tufefete kannakyatulabe wa gye kali. N'afuluma ebweru, oli ye asigadde munda. Eh? Nakyala kwate kubona awanampa wano mpola lodi ali wali waliwo ekigwagwa ekyayambuse eno kumbe kino ate kikomyewo n'asooka afuna we yeerippa. You look like shit. Kino ssebo kyatuuka kigamba ono tulanga kazambi. There's a clue. They won't for hours. And it's all thanks to you. Screw. Kisufu kika. There is the girl we didn't know about. Oyo omuwala She knows too much. gwe tutasobodde kutegeera nti waka wano waali ategedde bingi. Money and go. Kyoba okola kikimu kyokka mufunye emaali mugende. There's a lady. A lady that I want looked after. Waliwo omukyala gwe njagala lisi ogezeeko okulabirira. Kill Callum. Lucille, it's done. You find her. I find her. Musaba agenda amunoonya amufune. You pop her. Mukyala alina n'omwana. Okay, you do it for us. Anti bw'okalaba njagala okasekule buleti kikole ku lwaffe. For Lucille. Just go. Gwe genda genda kati gwe ebisigadde bindekere gwe tawanyika. We had some good times, huh? Ngenda kusaba funa akaseera akasufu mukama wange mugambye gwe genda bwe kiba kyakanakyamuka ndekere nja kafunza naye nga olwedde amanyi nti weekali mukazi wattu naayiseemu ngukidde ebbali n'asooka addako emabega mpola mpola bw'atuuka wano najja asika ekirabirwamu genda okisika nga ha yakwata ku luggi n'alunyeenya kanakimanya waliwo ekigenda okujja nga kimantaala yangwa yangwa ani ali eyo gulaawo banaye ani ali eyo nakyala n'asooka anoonya wasobola otetenkanyiza lindako kisumuzo n'akiraba lodi bwe yabadde akikwese muggulewo banaye ani ali awo abali wanaawulira amagato n'amanya nti wali wajja wulidde amagato ani ali awo kono onywera naawe kerere agenda okuzza amasi ate ng'alengere badde ki naawe sirika likotukubira kerere lengera edinisa eriggule n'akwata ekkubo n'ayitawo. N'asooka atema eno waliyo akasajja mukazi wattu n'atambulira mu makkati awo mu mbeera enkalubo. She's fucking hiding somewhere. Akawala kalina we keekwese. She's got a gun. They've all got a gun. Shane won't allow it. Kalina emmundu nti naffe tulina emmundu. Won't allow it. You ain't got the bottle for this, have you? And you do, huh? Yali amugamba tulina ogezaako ffeffe takana kyabwe kiba kyetagisa tukookye kono si kiwantishani ajja kikkiriza n'amugamba naye kirabika gwe tolina mupiira gya kino nti gwe oyina ssebo bw'oba owuli osobola okafefeta okatte kikole. Start the fire. Anti katheni bwe kiba bwesyo gwe wandibadde okuma wano omuliro. How much you get, by the way? Ogenda ye mufunye mmeka? It's a forklift. Tukozesezza na forklift okuba nga tuzeetika kiba kitegeeza tulina fucking load kugamba zinyingi haya then awo tewali kusema mbuzi nkadde tugende. Yakwata ekkubo n'ayitawo. N'ayingira, komyewo munda, nagenda okujana esika n'afaana embeera si nnuŋŋamu. Katonda watu gwe afande n'amufunamu bye yeetaaga, n'akwata ekubo n'addayo waggulu. Mukazi wattu yafuna ensaali, malufuna akasaale n'addayo waggulu n'alinnya. Yabadde yeetaaga kasaale ka aro kabo nga kali waggulu eyo. Bafunye amajja, kubanga ono agambye seba amajja baketisiza na forklift. Kati baagala kuma wano kaliro kifo, baagala kyokya. N'akwata akadomola ka petrola kutandika okumansha, kyokka mukazi wattu ali waggulu mu kasolya gyasirikidde, tanyiga. Nekirabika bagenda mwokyera munda mu nnyumba eno. Onaasooka abaza kyo kiri bize kimansha ka petrola, n'asika emanduso ngeri ya kipoole. Ayo emanduso nesooka ekakashambu enywezeza regera, n'akwata akasaale kano bakakuba mu kugulu, n'akassaamu bulungi. N'asooka akibaza kyawulira manduso bakasaale mu kifuba. Byakasaale mu kifuba. Katonda ati esyagala kyawoza kimufaako eh? Kumbe tekyagala fa, kyokka kisazeewo kikoleze nali gasiya tufe ku mbaavu kuba otya akasayinza omusawo mukulu ava okubba emaali era buteevu nekikoleza ebbali kalyo ne kakwatirawo. Ono yakimanya wano ssebo tebakuloba, bolina okuyiiya ekifo kyonna kitandise okukwata akaliro. Leeta akasaale kange owaayi, kasaale akamuggyemu kifo kikutte enaali. Kyokka yeebuuza funa akasaale ke n'akateeka erudda, kwate kuba eddinisha n'alikutulayo, n'akwata kalunda aganya yagala kola space, n'ayisawo kalunda aganya naye n'ayitawo, n'asooka yeekwate. Ekirungi muntu yali yakola gymnastic, kirira wansi bulungi nnyo ng'ali steady. Kati waliwo ekiri ebweru ekifetta kigenda okukyuka, yakikuba akasaale mu mbiriizi, kumbe tekakinoze bulungi, kikyuka kimukuba ebuleti, yakitomera nekitawo nekigwa erudda amazzi. Serubwatula negwa ku ntobo ya pool, kyafuna bufunyi gap nekimugwa malaka. Buli omu sebo teraga fa yeka, kasita bamunyiga aba ayagala agende. Nze ngenda n'omuntu aba ayagala agende n'omuntu kama mbaya ni mbaya. Kyamutunuulira n'asooka akisikiramu ddala akananka n'akayingiza munda nekiryoka kinoga, n'asooka akomawoko ku lukalu. Wawawa, Katonda wattu! Naye ate n'asooka addayo wansi, yajja afune serubwatule najja gyetaaga. Babiri cwe wasigaddewo babiri, wabula omu teyeesobola kati okugjako kino ekigwagwa. Kigenda okugulawo bano beekwese no mu gye batereka emmere. Kale mwe mwekwese gye batereka ebyenkatika. Kifuna seruwatula ne kijja nayo paka erudda. Aya, katulabe gye bigenda okuggwera. Kiba kiri wano ekiwulira, n'awulira akoona. Biki ebikoona munda eno? Anti munyambe bannange. Genda okugulawo eno, sebo, baataddemu amagya ne loodi bamuleetedde muno. Ah. Muzeeyi yeewuunya n'abuuza, ate gwani? Run. Gwe kyoba olina okukola kikimu, dduka. Ekiri wano, dduka. Kabaka si baava kwekolera byankatika, maka gafudde gage. Nakyagambye muzeeyi, dduka, webituuse edduka. E oli ali busy, ali mu kwekolera byankatika, ate era okyafu. Nassaako bulungi gas mask, mala okussaako gas mask, n'akwata serubwatula. Wayi, yagala buzaabuza. Kati ate ono omusiru agamba ki? Gw'oliwa gwe mutumbaavu gwe wangi kubirawo ekyasi mu kifuba. Ekisajja tekifa, kyadduka budusi ne kiyingira munda. Gwe gezaako, gezaako odduke, gezaako odduke. Kisooka kituula wansi. Muzeeyi bw'ajja bamwana ku kitiiwo ku mutwe. Plan was perfect, and you still Pulaani yabadde perfect, naye ate kyewunyisa okuba nga mwasobola ogisiranya. trouble, and I was right. Nategedde gwe ojja kubeera buzibu bwennyini. Nabadde mutuufu. Kalino kirabika ne muzeeyi yabadde mabega wa pulaani. Wait. Lindako. Something you should know. Bifo nga tunasekula, waliwo kyoteekeddwa okumanya. One up there. Yabagamba, yamugamba, okuva lwe mwakuttekubo ne muyingira munda wano eno, nyina kamera zibadde zigenda maaso nobalikodinga. Emu gy'olengera awo, bw'okola ekyobusiru bajja bifuna, bajja batta. It's as before. Era bajja kutta. Go play the victim. I take on. Katheni kigenda kubeera nga bwe twakibaze. Was in that Gweogenda sigala nga oplayinga victim, I cut ffe tutekinge off. as arranged. Otherwise, Done. Sente olina osigala ng'oziteeka mu pulaani nga bwe twali tugitegese, oba si kikono kyawedde dda. I will destroy most of your mistakes. Kati kangezeeko okuba nga nsanyawo ezimu ku nsobi z'okoze. You better deal with that. Ono omukyala gwe diringa naye ne kijja kimutujja bullet. Aa, kyasi kyavuga ono ssebo yakikomagirawo, tayagala kumanya, yakisunirawo, yakisunaalika. Gwe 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 gwe, tojja, tosinika mannyo. Keep calm. Kakkana, tosirika mannyo, toyogera. Musajja n'abakyali amu famire y'olukwe ne Yesu Kristo. Look at this terrible, terrible mess. Naye kati laba ebintu bino byonna byonna. So easy. Kintu kyabadde kyangu, pulaani yabadde ntegeke. To do was live out my days on a nice boat. Nze kyenabadde nsaba kufuna ku majja, Mortgages. kumala bulamu bwange bwonna obusigalidde nga ndi kulya teryegeza. Screw up of us. Bino byonna nga nkoyo okubeera n'omukyalo omusiru ng'ogasseko ne mutabani we. Ekitegeeza gwe wabipanga, gwe wabipanga. Kumbe nakyala yajjudde dda. Now this. Kubirawo ekyasi kiri ndawoza darling yamukuba eri bagiyita sembera nkuba ebbere, kifo kyonna kiggwawo, kikutta omuliro okuvira dda waggulu eri. There's no need to point that thing. Tiweetaaga kunsongamu kanankaago, omwana wattu. You can trust me. Osobola okunesiga, nze sirina buzibu. Ono famire abadde agibuuse e mumanyi notega enkolobe. I don't know who to trust anymore. Bwe bituuse kasi sikyamanyi wakwesiga. Olaba n'oyo bbaawo gwe mbadde suubira ti asobola okukola ekintu nga kino, badde mabega waakyo. Abali wano agenda okuzza amaaso nga lodi azze, anti omukka gutandise okukwata munda. Twandiba tutawanyika nga obudde bukyali. Loli kirabika bw'amaze okuba bullet naaba nga takyasobola kutereera, era olumaze osekula bullet naye n'akutuka. Musajja wattu nyumba yonna tandise okwata akalulu, n'agamba Junior nga bulijjo. Wabula mbajjukiza ababujja ku agent waffe ku Send Video Library ekabalagala wali yavuddewo, era nga bwe twogera kati ali mu katale oba ali ku katale ewa Sebagala. Can't fit in. Send Videos ekabalagala wali we tubadde tumanyidde mu junction yavuddewo. With you? Era kati ali katale. Yeah. Ekatale ekabalagala, Send Videos ewa Sebagala. You were right. You've got a future ahead of you. Yamugamba nti wabadde mutuufu bwe wayogedde nti oyina I do too. obulamu, kwegamba bukutambuza maaso. Owaayo jantugende, syagatulwe mu kino. We were tied up. We didn't see anything. The fight broke out amongst them. A fire started, but we managed to get out in time, and you were never here. Ffe baatusibye, kyetugenda obagamba. What about the? Tetwasobodde kulaba kintu kyonna. Gwe genda, tebajja na kumanya nti wabaddeko wano. Bakuta ezimu ku nsimbi ne bamuteera mu motoka ye. Ate ababwetaaga ku side y'ewakiso bayitibwa ba Hams Videography, basiikanibwawo Kasengejje Road ewa Rodens businema webuli abewakiso. Andreas Entertainment, Gaba Shopping Center, Majesty Plaza, mpozi kugaseko ne Musafi abaterayo branch, era mbusiikanayo mu ngeri esufu ennyo kamala. Nyumba eteta nabagamba Basha Videos abasiikanibwa ku Kate Falawo awo ewajati webuli. Mpozi Peregrine Movie Center abasiikanibwa Hima Road ku Central Market ewa Joseph nawo webuli. Nabagamba Promoter Shala yadda Cornerstone Plaza, edduka namba AB31, Kafume Mukasa Rwada. Nam Entertainment ku Mukwana Arcade opposite Otaxi Park wa Medi. Mpozi kwegaseko ne Beka Videos ekasubi webuli, era busika nawo bulungi nnyo. Beka Videos ekasubi. Mpozi nabagamba ne Zirwa ekayunga businema bwina. Wabula nga bulijjo ne kabaka n'asembera okukagala, era nga amagambo sisikana momanda we ku Videos ku Zai Black ewa Big ne Mugaga. Legacy Entertainment wa Steve Kuzai, Danger Hearts Kuzai, Medis Videos Kuzai, Abes Videos Kuzai, Hamsoft Entertainment Mukwana Kede Wamuza Diemala Temkono Movie Supply awo ku Bata Obiti Kalerwe. Pozi kugaseko ne Katangola Dubai Looks Majesty Prize wa Brian Tendo Videos abashika ne couple of Fred Mad Videos ekasubi Faizo Sonia Video Lamla walamba Kikoni Step Up Videos ekalisizo ewa Muzami Rams Videography namungona ewa Andromatic. Pozi ngugaseko ne Lover Boy. Abanalaba akaddamu ngenda basamusigale nga mutudde kabadde kayitibwa The Tiger House. VJ Junior, the incredible, ever challenge but never equaled. Mukama abankuumire, mweraba.